Umanya manda gawoleddewo. Nebi ebirira byo jogulira. Oyagala okunyogula laisi nawo okekereza bulala. Anti wogazikiza gaddamu. Tintintinti! Lava. Gaddamu ne gafumba. Obwenzi obukujjudde kati era olowooza. Naye nawe bukibulaba omuntu ng'akusinga okkiriza lengero n'omuwala. Gandi sooka olabe naawe. Ate wadagala nenkanenkane n'omuzungu. Sinza kwenkanankana na muzungu. Ati nno bino kwe baakwaniranga ba maama bammwe bino. Tereza webbi neddene nga kyetoola ate nno olumu maama yatwagenda naye mu kiraabu kati nga bino ba DJ. Nga bakya kati DJ n'agenda nga maama bw'anaatukuteekawo ku kawunta ya DJ. Nanteeka ku kino erabo olaba enkovu ze nnina kabina. Kino ekintu kyanjo kyakuba kyali kyababiridde edda kati maama n'agenda atuuza ku hot plate nga sizamani gye yayimba. Nebino ebintu bino byokya leero. Era kyova olaba njawuga n'amanda tubyokye biveewo. Kubanga. Byokye biveewo. Ebyo ebintu bireeta emmese buli kaseera. Bane nanoonya gundwa yeeno n'embula. Genda gitwala mu scrap. Gwe wabiteekamu luli lwe twabise. Scrap wange wamutunda jjo ng'abasajja bayiseewo wano. Naye simanyi gwe ky'onjagaza. Scrap era yali waakutunda. Ate bw'otunda ekintu sente teeka ku mmeeza awo ogambe nti mwami sente ziizino. Bwezifumba emmere n'engisa ku mmeeza sente mba nzitaddewo. Kale. Nenene eddaala we linkuba. Manya era oyagala nfa otwale ebyobugagga abakazi. Ne mmala akola omulambo wano. Gw'osooka okwekuba meeka ku kisiraani gwe. N'enkuzi zino nzizikiza bwe ziriyo ndaka amanda. Anti gwe wulira nze nakugamba nti lwe nnaafa bwe nti ojja kulaba abe waffe nga bagagga. Ffe famire yaffe bagagga. Ba SK Brand bonna famire bagagga. Jangu kukwateko naawo wano ate. Kwata awo naawe singa ebunu. Nzaale saagala bintu byakubeera. Sindika side yenu. Nankubadde ndi last born kati nkula nawasa n'okukasa tomumanyiira. Komaawo bambi nkwegayiridde. Naye wayinza okutta ebirooto bya naye nakamu. Eh? Ebirooto byo byali ki mu bulamu? Buli muntu aba n'ebirooto, walina kirooto ki? Ekirooto kye nnalina. Ekyali kisinga obunene. Mmanyi ffe abawala ne bw'osoma nnyo. Era enkomerero okukola ki? Kufumbirwa. Nali njagala natunuyanga navyo oyo nga bwe mukuba akafaananyi njagala nfumbira omusajja nga navyo. Actually ande oluso naye njagala nfumbirwa navyo. Olwo akayimba kano ke yakuba. I am this bad man from Lubaga and everything I do is in Lubaga. Nga ndabira ddala ye mwami w'ebirooto byange. Laba bwe ntomera ne nfumbirwa akadumpuni nga ggwe ne mpuliranga amaanyi gavedde. Ate ogenze. Mukwano. Mutukuvu. Twogera ku kyabirooto ggwe ekirooto kye kyali ki? Sooka ojje teweesungusula. Oli mwogeddeko bwogezi byayita sikyayinza mufumbirwa byayita. Kati bbuba litandise okukulu. Aba. Mutukuvu. Ebbuba lyerikulya obubi mukwano. Muganda wange kati mpunya musaayi. Ate gwaki? Ojja kummanyira mpunya musaayi. Nkugambye oli mwogeddeko bwogezi sikyayinza mu. Wandibadde okisirikira. Era naye tayinza kufumbirwa mu muserebende, tayinza kuwasa muserebende nga nze. Oyogedde kya kisirika tosinika bingi. Yamuvinga ono yagenda bamutwala. Nange ebirooto byange byafa. Ekyo kye njagala omanyi. Nalina ebirooto ne bifa. Mbadde manyi gwe ebyo byatuukirira kiwafuna. Byafa. Jjajjange yankolimira n'angamba njakubeera ndi kisiraani era njakubeera na kisiraani. Kati gwe ndi naani.